President Yoweri Kaguta Museveni, tata webale nnyo. Kilomita zine nnya zigenda mu ttaano. Omulimu munene, omulimu gwa ttendo, gukyusizza ekifaananyi ky'ekibuga kyaffe. Ebitaala byaffe tubitongozza lwa kuba temusobodde kulaba light, biri automatic. Tulina n'ebitaala bye tubadde tuludde nga tetulabangako mu kibuga ebya sola. Gavumenti n'ereeta ssente, obuwumbi, obukoze kweze enguudo ze tulabye. We twogerera omulimu gutuusenga mu nsanvu. Ne tusuubira nti gujja kugwera ddala bulungi nga bakoze ne ku drainage system. Ate gutuweese ekitiibwa n'abasuubuzi baffe abaali beemulugunya nabo basanyufu nnyo nga bwe mubalabye. Tusuubira gavumenti okutongera kilomitas 14 mu tawuni yaffe. Kilomitas 14 ogwo gwe gugenda okubeera omusumaali ogw'enkomeredde. Tawuni ejja kukyuka nnyo ekifaananyi.